Hajji tunyumiza, Hajji olunda byeko, afukamidde n'akaaba amaziga nga mayitirivu. N'akuba omulanga. Hajji amaze eddakiika nga ttaano ng'akaaba, ng'akaaba bukaabi. Hajji ayogedde ebigambo bino wammanga. Mubuuziza Hajji, njagala ombuulire amazima. Ddala ebigambibwa nti wakwata omwana bituufu? Hajji azzeemu n'atulika n'akaaba. Naga asandikaabye nti ekinkaabya kirina kye kigamba. Naye n'okumbuuza ekibuuzo ekyo kyokka, mpulira obulamu bwange ng'omutima gunjokya, gukakana guggwaawo. Nti omuntu yandikusibyeko oba ogw'obutemu oba ogwaki, n'atakusibaako kigambo. Bwe ndiba nga yenze, njagala bampanike buwanisi byebibadde ebigambo. Tebakolanga kirala kyonna, ogwange bagusalanga ku olwo ne banteeka kalabba ne bampanika. Naye ne bwe ndiba mmaze okuvaayo, mbasaba bassebo ne bannyabo munnyambe tunoonye eyeebaka ku mwana oyo. Era omwana oyo afune kye tuyita justice. Byebigambo bye. Hajji akaabye, abakuumi mu komera ne bakaaba. Hajji w'abadde tabeera mu maka ge agabaddemu n'abaana abo gaabeerangamu abasajja abalala abajjanga ogasulamu. Era abatuuze ku kitundu abamu beewaddeyo ku recording witness statements ku nsonga eyo. Hajji abamuwaako obujulizi obwa good conduct bayitirivu. Mbazaayo 2017, Hajji bw'akomawo n'asanga mu maka bwe baali babeera ng'omwami oli abadde abeeramu, omukyala yadduka mangu ku poliisi n'amuwaabira omusango gwa assault nti Hajji ayagala mmukuba, threatening violence, nti era ne Hajji ayagala nakubba ttaka lye kwe yali amuzimbidde. Hajji ne bamukwata ne bamutwala e Kajjansi, era omusango gwaggalwawo mu kkooti. Ekirungi, Hajji ye ndowooza ng'ayagala nnyo okukuuma ekitiibwa kye ng'ono abusing obuntu bulamu bwe. Meaning the woman understood how to torment her victim. Looya yakulimu mumanyi, Nsubuga Kenneth mumanyi, ne bazirengedde bombi mbamanyi mu 2017, era bajja kutubuulira ebyaliwo mu kiseera ekyo. So ebyo nga bwe bifaanana, wewagiramu erinnya ly'omwami kazibwe ne byabadde akola ku maka g'omwamukyalo w'omwami ono, n'okutuusa okugamba omwami ono omukyalo ono n'amugamba nti kazibwe yamugamba agenda mukukusiza abaana be abatwale mu America. Era n'amugamba nti Nisha baali bamuggyewo wiikisi bbiri nga taliiwo omwami olwakomawo. So Nisha yamala omwezi mulamba nga taliiwo, omwami kwe kubuuza omwana aliwa. Omukyala kyava amugamba nti balina abaali baagala omukukusa bamutwale mu America, batubanja dola lukaaga, si kakaaga, lukaaga, 600. Omwami n'azisasula n'obujulizi weebuli, era ajja kuboleka kkooti.